abawuliriza ba Radio ya Ssaabasajja Kabaka CBS Kyabassa nate era tusanyusa okuba nti tugobye ku mpewo ku mayengo ga Kyabassa ku nsonga yaffe gye mumanyi obulungi. Oluusi bagamba ogundeebuukanya gwaki gwa ttaka kujja tuleebuukanya naye nkakasa gye birina ggwera nga buli kimu tukikoze eki tukitereezeza nga tukirambise bulungi teri kirungi nga kulambika. Nate era nkulisaayo abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna abatukoze obulungi bwe mutyo naddala ku nsonga y'emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Ensonga eyo nkulu nnyo wabuli Kabaka kyekifundikwa kyaffe buli lwe tukinyweza twongera okunyweza obwakabaka bwaffe, buli lwe twongera okubunyweza twongera okubweyagaliramu, buli lwe twongera okubweyagaliramu twongera okukulaakulana. N'olwekyo abettanidde emisinde mwenna mwebale abaguze obujoozi sebo muganda wa ne kampani ya Brooks Agro Farm yaguze obuki yaguze obujoozi 15,000 abantu ba Kabaka mu mawokota ne bawenyuka emisinde nga beeyagala. Yatutendereza akola obulungi akola ki asiimibwa. N'olwekyo nkulisaayo bonna abasobodde okwetaba mu misinde egikoza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Bwetyo bwe tulina okutambula mu Buganda, buli kintu kyaffe tukinyweze, bwe tunaakinyweza tujja kugenda mu maaso. Mu ndaba eyange tewali na kinene nnyo kisaanye kwewanisa muntu yenna mutima Kisenyi. Ettaka ly'omu Kisenyi erisinga obungi ttaka lya Bwakabaka ate era nga kibadde bwe kityo emyaka n'ebisiibo. Mpozi ekirala ekyagwawo nti gavumenti mu nteekateeka yaayo ey'okujja abatembeeyi ku nguudo yanoonya we basenza. Kati we yanoonya we basenza munnaffe Bosco Muwonge nannyini Boost Investment yali yafuna ebitundu ebimu ng'abifunye ku nkola eya liizi okuva mu Bwakabaka. Babifuna ku nkola eya liizi okuva mu Bwakabaka. Omuntu bw'afuna liizi eba yiye emyaka gyonna gy'aba agirina era alina obuvunaanyizibwa, alina okusasula busuulu gwe tuyita ground rent. Bw'aba atuuse oba okutwala mu banka okusingayo ajja n'asasula ssente ez'okusaba olukusa. Bw'aba awaanyisa ng'agaba oba ng'atunda ajja n'asasula ssente era n'afuna olukusa olutunda. Obukwakulizo obwo bubeera mu liizi tubuteekamu omuntu aleme kufuuka nakyemalira oba kukajjala ku nannyini ttaka omuntu yenna. N'olwekyo obukwakulizo obwo mwebuli. Obwakabaka buwagira nnyo enteekateeka yonna ey'okufunira bannaffe w'abantu ba Ssaabasajja Kabaka we bakolera ne bava mu kutambula nga bava wano badda wali, ne bava mu kubeera ku nguudo nga bagobaganyizibwa. Ebyo byonna Obwakabaka buba bwagala ne bukola ki ne buyamba ku bantu bano. N'olwekyo Obwakabaka ku nsonga y'Ekisenyi tebulina kigendererwa kyonna kiremesa nteekateeka ya gavumenti ey'okuzimbira abatembeeyi akatale awo. Ate era nze ne kyenkirabamu ne mwami Bosco Muwonge naye talina nteekateeka yonna eremesa kuba ne bw'aba agirina n'agamba nti kati situunda. Gavumenti erina obuyinza mu mateeka obukujjako ekikyo n'ekitwala kasita ekuliyirira nekusasula bulungi ate nekusasula muki nekusasula mu budde. N'olwekyo nze sirabawo mbojjanyi yonna era abasuubuzi b'omu Kisenyi mbakubiriza babeere bakkakkamu. Ensonga zaffe eziriwo wakati wa Obwakabaka gavumenti ne Bosco Muwonge ezo nsonga zaffe ze tuyita in-house ze tuli mukola ki mu kurizolovinga. N'olwekyo tekisaanye kwewanisa muntu yenna mutima era nga ezimu ku zo zezo nti munnaffe twamukubiriza nti tebiyinza genda maaso nga tofunye lukusa lwaki lwa Bwakabaka. So ensonga eri nnyo ku lukusa ku nsonga y'ettaka eyo n'ensasula ya busuulu n'eki zeze ensonga naye siri ati liberty kujja ku mpewo zikola ki zinnyonnyola kati naye nga bwe mbakubiriza abantu babeere bakkakkamu. Ffe Obwakabaka mwami Muwonge abadde akolagana n'Obwakabaka okumala ebbanga ddene nnyo era nga tewali mbojjanyi era twewuunyiza okuba nti kati waliwo embojjanyi abantu nga bagamba kino bagamba kiri beekalakaasa bavuma bakola ki ebyo tebikola. Tunywerere ku ensonga ya kukuuma ttaka, ensonga ya kunyweza Namulondo. Zeze ensonga tusuubira nti gye bujjako
zonna zigenda kubeera resolved tusobole okutambula nga tutambulira mu direction emu kyekyo enteekateeka ya gavumenti weeba egyagala ejja gitwala mu maaso bweba tegyagala yaddembe obutagitwala muki olwaddembe obutagitwala mu maaso gavumenti kintu kinene nnyo mu mateeka kizibu okukikugira nga kirina kyekisonzeemu kasita kibanga kyekisongamu kigenda kugoberera amateeka okukituukiriza caveat kigambo kya Lungereza naye twakifunira ekyoluganda ekikyenkana yadde kiyinza okuba nga ekyo kye twakifunira tekituukiridde nnyo kuba bw'ogamba envumbo ate nessiru y'envumbo ogamba ne tukkaanya caveat tukituuma envumbo naye nga caveat kyekiwandiiko ekikolebwa ne kiteekebwa ku ttaka eppandiise ettaka eppandiise lyeririwa ettaka erina ekyapa caveat toyinza giteeka ku kibanja okugyako eya Buganda Land Board nsaba abawuliza Ssaabasajja Kabaka bajja kugenda bave Ssemukombe gye nzaalibwa oba ekitolo oba bave Nakibanga bajje nga bazze kuteeka caveat ku bibanja ekyo kiyinza obutasoboka okujja ngo ekibanja ekyo kyawandiisibwa mu Buganda Land Board caveat n'envumbo eteekebwa ku ttaka erina ekyapa n'olwekyo eteekebwako ani caveat eteekebwako yenna eyeemulugunya nga ayina mu lufuutifuuti kye tuyita interest mu ttaka eryo akakwate ku ttaka eryo akakwate tekalina lupimu gwe bw'obanga olina akakwate ng'osobola okukannyonnyola osobola okuteekako caveat kyova olaba babuuza eri mu lulimi lw'amateeka yataddeko caveat naye ayina kye tuyita caveatable interest ayina akakwate akasobola okuzaala caveat ekyo kiba kibuuzo n'olwekyo caveat envumbo eno eteekebwa ku ttaka ery'ekyapa nga agitaddeko alina akakwate ku ttaka eryo oyinza okwebuuza akakwate kano ke katya ekyo nakyo kibuuzo akakwate ke kano kambajjireyo ekisooka twagabana tuli ba famire emu kitaffe yayina ettaka kitaffe yakola kiraamo oba yakola ekiraamo oba teyakola kiraamo naye tuwuliddeko nti omusika waffe ali mu prosesi etunda ettaka eryo kitegeeza ffe ng'abaana abandibadde bafuna mu estate eyo tuyina akakwate ku ttaka eryo awo tusobola okudduka embiro ne tukola ki etteekako caveat ekyokulabirako ekirala nnyinza okuba nze nannyini nga nze nannyini ettaka era nze ndi ku kyapa naye ne mpulira nti waliwo abateesa okubba ettaka lyange oba okulikutulamu oba okulikola ekizibu ne ŋŋamba kanziruke nange nteeke caveat ku ki ku ttaka n'olwekyo ne nannyini kyapa nannyini ttaka asobola naye okuteekako ki caveat ku kiki ku kyapa ekyo ekakwate kali ke twagambye nti olina okuba nga olina akakwate ekirala nnyinza okuba nga nakolagana naawe mwami Alex Nsubuga oba kannemeggezesa ku muganda wange kale Kalyango ali eyo Kalyango Maaka kati ebalinnya lyenkozesa nga najja nenkugulako ettaka naye nga tetunnamaliriza nakuwaako ku ssente yali ya miliyoni 2 nakuwaako 3 tetunnamaliriza tuyina oba twewa obudde obw'okwesasula kyonna kitegeeza bwe najja nenkusasulako ezo 3 nga mu endagaano ze twayogerako bwe zigamba ne wasigala nafuna akakwate kati nyinza okuba ndi awo nempulira nti ate Nsubuga kale oba Kalyango Maaka lyobadde omugulako miliyoni 2 yafunye amwana n'amupaaza bali mu process ekola ki erikyusa awo nange mba ne caveatable interest mba nsobola okujja nenteekako ki envumbo akakwate konna tuyinza okuba tukaayana twewabira mu kooti ate mpulira otunda nga nzija nteekako ki envumbo ku ttaka eryo n'olwekyo
akakwata ako tekalina lupimo gwe bwoba owulira nti okalina ng'ojja okola ki oteekako. Waliwo ne commissioner kyakola nga si nze ngireese caveat eyo naye ngenda kunnyonnyola ku bya caveat. Caveat ekika ekisooka kyekika ekya bulijjo ekyoyo alina akakwate oba eyeemulugunya najja n'ateekako caveat ku ttaka, kyekika ekisooka. Ekika ekyokubiri ye caveat eya beneficiary w'estate. Nsuubira okugabana ku mmaali ya mmange oba kitange eyafa, naye waliwo ebigenda mu maaso ebiyinza okundeetera obutakola ki obutagabana oba okufiirwa. Kati nze nga beneficiary w'estate eyo, beneficiary gwe njogerako y'oyo alangiriddwa mu kkooti nti beneficiary, omwana omuzzukulu naye nga beneficiary waki w'estate. Kati waliwo kye tuyita caveat eya beneficiary. Kaakati waliwo ne kye tuyita registrars or commissioners caveat. Nkunnyonnyodde caveat eyaffe eya bulijjo ey'omuntu eyeemulugunya yeesooka, ne nkugamba caveat ya beneficiary w'estate. Kitegeeza awo waliwo omufu. Omufu oyo yafa n'aleka emmaali. Bwe yafa n'aleka emmaali waliwo abalina okugabana mu mmaali eyo be tuyita beneficiary. Kati beneficiary oyo naye asobola okujja n'ateeka caveat ku estate ng'awulidde nti waliwo ebitagenda bulungi mu estate. Kaakati eyo type ndala. Type ya ekika kya caveat ekirala kye kino ye caveat gye nkugambye eya registrar oba commissioner. Etteeka ery'okuwandiisa ebyapa n'etteeka ly'ettaka gawa commissioner oba registrar obuyinza. Commissioner ntegeeza ki oba registrar? Abo abaaweebwa obuyinza okusayininga ku mpapula mu ggwandiisizo ly'ebyapa erya Uganda. Kaakati abo balina obuyinza okuteeka caveat ku ttaka. Batya lwaki? Bo batuula mu z'ofiisi ziri, waliwo bye balaba nga bigenda mu maaso. Kati ayinza okuba ng'alaba ekintu kikyamu kirabika kigenda mu maaso naye nga tewali yeemulugunya ku kikyamu ekyo. Oba otegeera kye ŋŋamba? Oli eyo olina Bulaaya tomanyi naye ye yeekengedde alaba ettaka lya Alex Nsubuga balabika balikola ki? Bali mu ddikyusa. Ayina obuyinza bwonna okukozesa obuyinza bwe n'ateekako kye tuyita registrar or commissioners caveat n'agiteeka ku ttaka. Ne bw'oba totegedde etteeka limuwa obuyinza kuba akiteekako eri entebe commissioner wa registrar gy'atuulamu eba ntebe eriraanye obulamuzi. Kati alina okuba ng'ayina empulirizo n'amagezi mangi okutunuulira bino byonna ebintu. Bw'abitunuulira n'akola ki? N'asalawo n'agamba kino tikirina kgenda mu maaso kanteeke caveat ku ki? Ku ttaka eryo. N'olwekyo byebyo ebika bya caveat bye tulina. Nsaba nzire ne ku kino. Lwaki caveat eteekebwaho? Awo nawo nsaba nsomese abantu lwaki eteekebwaho. Eteekebwa ku ttaka lyonna. Caveat eyo eteekebwa ku ttaka lyonna. Ekisooka okulemesa okukyusa obwannannyini. Ekyo ekigendererwa ekisooka. Owulidde waliwo abaagala okukyusa ettaka ly'oyinako akakwate oba mu lufuutifuuti interest, caveatable interest. Kaakati awo ng'ogenda oteekako. Ekigendererwa kya caveat ekisooka kiba kyakuziyiza kukyusa bwannannyini mu ttaka eryo. Ekigendererwa kya caveat ekyokubiri kyakuziyiza kukutula mu ttaka eryo. Nnyinza okuba nnyina yiika 2 naye nga balabbayi baagala kunsoozaako emu oba decimal 2 nga baagala kukutulamu, bo tebaagala na kubba zombi 2, baagala kubbako emu. Olwekyo nga bali mu lukujjukujju olukola ki? Olukutulamu. Nsobola okuteekako caveat nemese okukutulamu okwo era caveat bwe ngiteekako neetuulako mba nsobola okulemesa ki? Okukutulamu okwo. Ekirala kye tusobola ensonga endala eyinza okuleetera abantu ensonga yonna gyogere yonna gwe kasita owulira nti
akakwateko waliwo akanyeenya ku ttaka eryo osobola okujja n'okola ki n'oteekako caveat. N'olwekyo zeeze ensonga lwaki tuteeka caveat ku ttaka nga bwe tuzinnyonnyodde. Omuntu ateeka atya caveat process neeyanzizza nnyo. Nsaba omuntu yenna aluubirira okuteeka caveat ku ttaka okozese munnamateeka. Kankiddemu. Nsaba omuntu wa Ssaabasajja Kabaka yenna awuliriza puroguraamu eno ng'olina ekigendererwa ekiteeka caveat ku ttaka, genda ewa munnamateeka gw'osobola okutuukirako akuliraanye gwe weesiga obulungi. Kuba buli muntu alina eddembe lye okulonda munnamateeka gwakola ki gwayagala. Kati okimanyi mwami Nsubuga, okuva lwe natandika okusomesa abantu bankubira kirege. Era singa nali njagala ssente z'obwannamateeka ennyingi, ndowooza singa natandise ddo zikola ki okuziyoola. Kati waliwo abalowooza nti Bugaye kakensa muki mu ttaka, ate nga nange nina abakola ki abansinga. Buno obukugu obufuna nga time etambula, obufuna buli mulundi gwokola kuki ku nsonga z'ettaka. N'olwekyo gende wa munnamateeka, yeyo process esooka. Siwa surveyor. Omanyi ensonga z'ettaka nga bwe nakunnyonnyola ku ntandikwa, nsonga za bukugu. Mulina okuba mulimu abasaveya, mulina okuba nga mulimu bannamateeka, mulina okuba nga mulimu ababalirizi oba abageresi be tuyita ba valuers. Ezo zonna nsonga zaki za bukugu. N'olwekyo ate ensonga y'ettaka era ne nkunnyonnyola nti nsonga ya byanfuna, nsonga ya nnono, nsonga ya byabufuzi, nsonga ya kubeerawo, kye tuyita sustenance mu lufuutifuuti. N'olwekyo si nsonga ya kusaaga, tetugisaagirawo. Process eri bweti. Tosobola kuteekako caveat nga tosoose kukola search. Sooka okole ki? Search. Search kye ki? Search kwe kugenda mu ggwandiisizo ly'ebyapa erikuli okumpi. Nga bwe nabannyonnyola nti gavumenti yatukolera ekisa. Kyekiriwa yagenda n'eteekawo ofiisi ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo. Ne Masaka n'eteekayo ofiisi y'ebyettaka. Kitegeeza disitulikiti zonna ezeetoolodde Masaka ne Greater Masaka zigenda mu eyo ofiisi ng'otaddeko ne Kalangala. Empigi n'eteekawo ofiisi. Kitegeeza Gomba, Butambala, Mpigi, Mawokote waffe. Kati ate nze sijja Kampala yadde ate embeera oluusi mbeera eno, naye w'ensonga bw'egwa ku ttaka lya Brooks Agro Farm wali ate ngenda Mpigi. Ab'e Busiro ne bateerawo ofiisi ewa Kiso ku Kitebe. Ne Kyaddondo paati etali mu Kampala, kuba Kyaddondo saza erikwata mu Kampala ne mu Wakiso. Ne Kyaddondo paati etali Kampala nayo n'egiteerawo ofiisi era ewa Kiso. Kampala n'egiteerawo ofiisi e Kampala. Mu KCCA mulimu ofiisi ekwasaganya ensonga zonna ezaki ez'ettaka mu Kampala. Naye ate era n'eteekawo ekitebe ekyo ekiri opposite parliament ekya ministry. Awe watuula commissioner ne ba-assistant be. Eri watuulayo ba-registra ab'enjawulo ku bitebe bye nnyonnyodde, ne Bukalasa n'ekola ki n'eteekayo. Ekyondo ekyo nakyo nga kikola ki nga bagendaawo. Ne Kabaale n'eteekayo. Waliyo abantu ba Ssaabasajja abalina ettaka e Kabaale. Ekibaale. Bansonyiweko Ekibaale. Mu Bunyoro. Nayo n'ekola ki? Waliyo ofiisi ekola ki? Eriyo. N'olwekyo ezo ze ofiisi nga so bwe nkugamba nti genda mu ministry oba mu ggwandiisizo ly'ebyapa, gw'ogenda mu emu ku ezo ezikutwala. Okole search. Search bagikola batya? Owandiika ebbaluwa esaba registra akuwe search. Lwaki okola search nga tonnaba nagenda mu caveat? Okola search okwekakasa
ettaka lino lyenjagala okuteekako envumbo liri mannya gaani? Oyinza okuba oyagala okukola caveat, okaviatinga ettaka naye nga lyakyuka dda. Kati ettaka bwe liba nga lyakyuka dda ate oyagala kuziyiza kulikyusa, awo oyinza obutakola ki? Obutamalaako n'eyo ensonga. Oyinza obutagigusa. Oyagala kukyusa ttaka, kyokka ettaka oyagala kutangira kukyusa ttaka, kyokka ettaka ly'otangira okukyusa lyakyuka dda. Kati awo oba okola biki? Oyagala kugezaako kuziyiza kusala mu ttaka oba kulikutulamu. Kyokka ettaka ly'oyagala okuziyiza okusalamu oba okutulamu lyakyuka dda, lyasalwamu dda. Kitegeeza caveat yo tesobola kukola ki? Tesobola kukola. Kyova olaba mbakubiriza bw'oba owulira oyagala kukola caveat, sooka okole search. Bw'ogenda okukola search, yadde bakuwadde search eyo empandiike, ebbaluwa eyo gye tuyita search letter, eraga ettaka lino liri mannya ga gundi, lyenkana litya obunene. Gundi yawandiisibwa ku nnaku z'omwezi bwe ziti. Tekuli alivunaana, tekuli mortgage, tekuli caveat, oba kuliko mortgage oba tekuli mortgage, byonna eyo ye search statement. Naye bw'okola search statement eyo, yenna akola search statement, njagala nkutegeeze nti tekimala. Genda ku eyo ofiisi ng'ononye search yo, saba fayiro bagireete bukolokolo, kye tuyita physical inspection. Jagadde nkiddemu. Kati bw'omala okwetegereza n'okebeera n'ogamba ekyapa kiri mannya ga gundi, oba kyali mannya gange, oba kyali mannya ga gundi, tekikyusibwanga. Awo n'omatira nti byogenda okuteekako envumbo gyebiri era n'envumbo erina byeziyiza. Envumbo ekikula kyayo n'enkola yaayo teyina kubeera awo nga teyina kyeziyiza. Envumbo ogiteekayo okubaako na kyeziyiza. Tujja kutuukawo ate. Tujja kutuukawo. Naye envumbo erina okuba nga erina kyeziyiza. Kitya? Bwe mbanga saagala ttaka ligendemu Sserunjogi ne ndeeta envumbo eyo. Naye ate bwe ngireeta nga lyagenda dda mu Sserunjogi, eba ekuuma ki? Okuggyako nga ŋŋamba saagala ate live mu Sserunjogi lyeyongereyo. Kyova olaba buli muntu ayagala okuteekako caveat, mukubiriza sooka ogenda okebera fayiro, sooka okole search. Bw'onaakola search ejja kuwa bulungi by'onaalayira mu kirayiro kyo ng'oleeta envumbo. Awo ndowooza ntegeerekese. Akati ovuddeyo empigi, okoze search era by'obadde osuubira byebyo. Wabadde osuubira bitya? Bino nti Sserunjogi yakuguza ettaka abadde ayagala kukyusa, kuteeka mu gy'aviira. Era ogenza okutuukayo nga ne application ya Sserunjogi okukyusa okuteeka mu gy'aviira ku fayiro baagireese eggulo. Oli mu kattu, ekyo kyennyini ky'oyagala okuziyiza kikubyemu amataala nti kijja. Okola otya? Okola bino. Ekisooka, oyina okugenda n'odraftinga oba n'okola empapula ze tuyita olupapula lwa caveat. Olupapula olwo lubeera lutya? Lukolebwa munnamateeka. Lubaako plot ne block by'oyagala okuteekako ki? Caveat. Luyinza omukaluubirira. Waliwo abagezigezi ba paraligo. Omanyi waliyo eyo ffe gye tuwangaalira eyo. Waliwo abantu abaawuliriza ku mateeka ne bagategeera. Tebaagasoma naye aba yagawuliriza. Kati oyo abeera paraligo. Aba yagawunyiriza, atuula wa bannamateeka, n'akolayo ka certificate. Waliwo abo abasobola ozikola. Naye nze nkukubiriza togenda wa paraligo. Genda wa munnamateeka omutuufu kuba bamanyiddwa n'enkaala zaabwe gye ziri. Oyo akubire olupapula. Olupapula olwo wandiise nga instrument oba ebbaluwa ewerekebwa ekirayiro. Ekirayiro kikulu nnyo mu nsonga ya caveat, kye tuyita statutory declaration. Olayira n'ogamba nti nze Bugaya Dennis ow'emyaka 39 abeera e Buyaya Kitojjo, eyazaalibwa gundi Ssemukombe, n'agula ettaka ku lunaku bwe luti ku bbulooka bweti ploti bweti.
n'awaayo ssente bweziti n'atamalaayo ne wasigala bweziti nze olwo ndayira ekirayiro kino kyekiwerekera ki envumbo eri okusaba kuli okw'envumbo kuwerekerwa ekirayiro n'obirayira byonna mu kubirayira ebyo nga wenzize mbyogera ne simalaayo naye nawulidde nti ate bali mu kuguza mukasa biki saagala nze ettaka lyange siritunda njagala bisigale bwe bityo paka bwe tuneesootinga n'enkuba ekirayiro ekyo nkiteekako omukono kibaamu n'ennaku z'omwezi ate ekirala ekiri ku kirayiro ekyo kirina okubeera commissioned walina okuba nga waliwo akirayizza ate ng'oyo akirayizza yoyo yakkirizibwa mu mateeka okukirayiza kyova nakugambye genda ewa munnamateeka oba naye agenda kuba empapula zino oluusi nga talina buyinza bukkiriza kulayiza kirayiro kyetuyita commissioning obwo nga buli wa komishona ow'ebirayiro kati yajja kitwala wanjawulo ajja kitwala akikommissioning ewa komishona w'ebirayiro bwamala okikommissioning ewa komishona w'ebirayiro kikole ki kibe nga kirayiro ekijjuvu ekyo bw'okimala olina okusasula ebya Siza ebya Sezaali ebya Kalisaali n'ebya Katonda byaki bya Katonda n'olwekyo ogenda ne bakwasa esinga obusente tebuba bungi era kuba 3.2 si bungi okujjako nga zaalinnye ne bakuwa assessment eyo nkukubiriza bwe bakuwanga assessment eyo nkubiriza buli muntu wa Ssaabasajja Kabaka kuba nsonga nkulu bwe bakuwanga assessment eyo ku ofiisi ku Landisi waliwo abakola bwa assessment ne mu Diamond Trust Bank oza ne DFC bank ez'enjawulo ezikolagana ne URA genda bwe bakuwa akasente ako assessment oba 3 oba 2 oba mmeka zisasuleyo mu banka ne risiiti yo beera nayo ngenda kukubuulira lwaki mu mateeka bw'oba wateekako caveat etasasula musolo oba oyolekedde obuki wante bate yasasula musolo kaakati yenna anaadifiitinga caveat yo fe bannamateeka bwe mba nnoonya nga njagala okudifiitinga caveat waliwo bye neetegereza omuntu ono yasasula musolo yasasula oba teyasasula etteeka likulagira okusasula omusolo gwa caveat n'olwekyo buli muntu kyova olaba mbagamba mugende wa bannamateeka bino ebintu bingi nnyo toyinza bitegeera mu lunaku lumu obe kagezi munyo kyova mbinnyonnyola naye ne nkugamba genda mu baki mu bannamateeka n'olwekyo kakasa nti osasula omusolo bw'osasula omusolo lisiiti eyo gye bakuwadde gikubemu kopi eri origino ogistepolingeko ku caveat ne ku kirayiro kyo olwo obitwale ewa registra yamanyi process gyayitamu okukakasa nti ateeka envumbo eyo ku ttaka bwakakasa nti envumbo egenzeeko ku ttaka nkwegayiridde nga tonnadda mpaffe nga tonnaddayo ewuwa eggolo nga tonnaddayo ewuwa ekituntu ebukasa oba erwamikoma oba eruwunga saba saaki empya process ya caveat nsaba etandike na saaki emalirize na saaki eyo lwaki ngisaba era ne ngisasulira baginkolere bwe mmaliriza okuteekako envumbo yange oba caveat saaki statement erina okulaga nti ettaka lino liriko envumbo encumbrance page nti envumbo eyo kweri era ekyo bwe nkifuna nga ne saaki statement endaze nti envumbo egenzeeko era kweri nga nkunnumba munabusaake mwonna mpita mu buyisi mu buwama mpita mu buyisi jalamba mwonna mpita mu buyisi nsangwa mpita mu buyisi nga ngende Kalongeero nga mpummula nti ettaka nalitaddeko caveat kikulu nnyo caveat eyo nkulu nnyo kuba kwe kwetaasa okutandikirwako ye panado mu lutalo lw'ettaka kikulu nnyo ky'obulaba tukimazeeko obudde obukola ki obumala wabuuzizza ekibuuzo nti eggibwako caveat ebeerako lubeerera paka ng'eggiddwako
waliwo n'ettaka lya 193 ogenda oddikebeerako nga likyaliko ki nga likyaliko caveat nolwekyo caveat ebeerako paka ng'ekoze eki ng'eggiddwako era ombuuza wandibadde ombuuza nsonga ki eggisaako ki ensonga esooka eyinza okuggisaako caveat yeeno actually ensonga enkulu eggisaako caveat yeeno nti ensonga ezagiteekesaako ziwedde oba otegeera kye ŋŋamba kiri ekirayiro kikulaga ensonga ky'oba okoze kikulaga ensonga lwaki otaddeko naye nnyinza okuba nga nali ntaddeko kuziiza oli kutunda kyeyanguza ate kaakati tukkaanyizza naye era empapula zirumye nti kyange ne transfer zonna azimpadde kaakati ate awo caveat ebeera ki ebeera lwaki esigalako so evaako emirundi ebiri evaako n'emitendera ebiri waliwo n'emitendera 3 caveat ekisooka nze yagiteekako nsobola ogijjako nga nkola olupapula lwe bayita withdraw of caveat nempandiika ebbaluwa ne ŋŋamba ku lunaku bwe luti nateeka caveat ku ttaka bwe luti kati nsaba commissioner agijjeko era nensasula y'akasolo katono neevaako eyo process esooka process ey'okubiri ey'okuggyako caveat ye kye tuyita lapsing mbuuza kitegeeza ki ne bagaba okulaalika nti nkuwadde ennaku 6 bw'otampa ensonga lwaki esigalako ejja kuvaako naye okulaalika okwo kuyina okutuuka nze yagiteekako ne kuntuukako era tekuyinza kukola nga tekwantuukako awo eba yaggyibwako mu buki mu bukyamu ekirala esobola okuggibwako ku kiragiro kya kkooti oyinza okuteeka caveat ku ttaka lyange nze nga mu mutima gwange mpulira wagitaddeko mu bukyamu naye nga wagitaddeko neŋŋenda ne nkuwabira mu kkooti nga tuwoza oba wateekako mu butuufu oba mu bukyamu kkooti n'egaba ekiragiro nti caveat zikole ki ziveeko kkooti kasi tegaba ekiragiro nti caveat ziveeko komishona teyeebuuza kintu kyonna oba registra abalina zijjako bujja kuba kkooti tenyoomebwa era nsaasira nnyo bamayanja abeerimbalimba nga banyooma kkooti mayanja akunalibu Sam mayanja so kkooti tenyoomebwa ekiragiro kya kkooti we kifuluma ekijjako caveat oba olina kujjako bujja ki caveat okujjako nga waliwo ekiragiro ekiyimiriza ekiragiro ekyo naye kiri bwe kibanga kizze ekiragiro kya kkooti nti caveat ziveeko tewali kkubo ddala gwatudde mu ntebe y'obwa registra oba obwa commissioner okakibwa kikkakatako you are bound by a decision of court. Yes. Abamu bagira ne bakikonfusinga ne caveat gye mbadde njogerako. Caveat emptor ate kyo kirala. Caveat emptor era kyova olaba bagamba buyer be aware. Mama Divine kwali. Mama Divine oyo bwe twali tusoma e Bulunda mu CU primary school. Yatufumbiranga obuugi. Era omubiri gw'olaba guno ogundiko buugi bwa Mama Divine kuba yabunywesa nkyali muto era tavaako era tumwebaza okutuwuliriza. Mukyala Nakawumbe Joyce mutumiddeko oyo ye maama wange yennyini azaalibwa naye anzaala naye mukwano nnyo gwa Mama Divine era kyova olaba baweereza message baweereza bombi naye mbatumiddeko mwebale emirimu gye mukoze ate mwe kansubire mwadduse njakkebera oba maama yadduse akajozi nakaweereza naye alayika yaddukidde mu lujjalwe awo ajja ku Buganda Land Board office weeri ekituziyiza okukola ekyo tetwagala ffe abantu tufuuke woofiisi nze nvudde mu office naye waliyo abaliyo buli lwenvaayo waliyo abakola ki abaliyo n'olwekyo tetwagala ku personalizinga nsonga za Bwakabaka ziteeka nti zange kuba wetuli ate nkya tukola ki tuvaayo n'olwekyo jangu ku Masengere waliwo balooya abakugu n'okusinga ku nze
bajja kukolako ku nsonga yonna y'ettaka. Omanyi ensonga z'ettaka teziggwa malojja era n'obuwoomi bwazo tebuggwa, naye ate oluusi ziba zikaawanga omususa naddala nga bakkubye endobo mu nsonga z'ettaka. Mulimu endobo. Ekituleeta wano kusomesa abantu ba Ssaabasajja Kabaka baleme bakuba ndobo ziyinza kukaawanga muki nga mususa. N'olwekyo katusabe tukome wano nga twebaza bonna abakyasiiba, twebaza Abayisiraamu abava mu kisiibo ne basaala Yidi, twebaza buli muntu awagidde Buganda Land Board, awagidde Obwakabaka, awagidde emisinde gya Kabaka. Kantwala omukisa guno okwebaza buli omu abalina kye bakoze okuwagira Obwakabaka, kuba Obwakabaka bwa Buganda ye Buganda kwe kwaffe. Lwaki simaliriza nga ngamba Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.